Kasa, Jose Chameleone, Joseph Gadimba Mayanja, tetumanyi oba mulamu oba mufu. Jose Chameleone, Joseph Gadimba Mayanja, East African heavyweight #1 limoja, legendary artist in Uganda, tetumanyi oba mulamu oba mufu. Nchiddamu, bampita Ntambi Jimusoro n'abalonde Kiboya Maxudi Junior. Jose Chameleone, East African #1, East African heavyweight, East African legendary artist, tetumanyi oba mulamu oba mufu. Twetaaga ssala zammwe. Jose Chameleone tasobola kwogera, tasobola kussa, talina yadde amaanyi agoogera. Kyentegeddeko ekisembyeyo nti Chameleone ali ku IC, like intensive care. Yes, Chameleone tayogera, tassa, gyali eyo. Twetaaga ssala zammwe esinga obungi. Naleko Palaso Wizomanizo nendaba ne maama we nga gye bali. Chameleone yeetaaga ssala zammwe. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi gumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli. Amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimuso, namba ono Kiboya Maxudi Junior, made in Uganda, made in Kamuli Busoga there. So munzikirize nsobole okuba nti ntambula nammwe. Gwe njogerako muganda wa Charlie wange, gwe njogerako is a superstar made in Uganda, gwe njogerako legendary, gwe njogerako Chameleone mukwano gwange, gwe njogerako ensi yonna emumanyi. So n'olwekyo nkusaba bwe mala okuwa sitole nga bweri, fukamira wansi osabe essaala esobole okukuza Jose Chameleone engulu, kubanga wetwogera obulamu bwe bwandigenda. Nga bwe twabasuubiza nti tetuleeta palapase mu Uganda, tetujja bawabya nga bali abawabya. Njagala tukuleetere amawulire agali authentic. Jose Chameleone mulwadde wa pancreas and liver. Jose Chameleone mulwadde wa katago n'amawugwe. Jose Chameleone mulwadde nnyo nga ebitagambika. Jose Chameleone amawulire g'ensembi y'okufuna gannako nnyo. Simanyi sirika naye nkugamba ebyaddala. Jose Chameleone mumusabire. Chameleone lwabadde lunaku lwajjo n'afuna obulwadde obwamukutte mu mawugwe nga tasobola kussa, ne bamudduusa mu ddwaliro erimu eryabadde around Seguku. Muganda we amanyikiddwa nga Wizomanizo yasobodde okuba nti amudduukirira, era olunaku lwaleero muto we amanyikiddwa nga Pius Mayanja Mulindwa oba King of the East Palaso yasobodde okuba nti amudduukirira, era Palaso yasibyeyo kuva ku ssaawa 2 ez'okumakya paka ku ssaawa 10 abadde ne NBS show gyabaddeko nga alina okuba nti atendinga ebintu bya MTN. Chameleone ebiseera byonna abadde bulungi era nga abadde assa bulungi. Chameleone wetwogerera obulamu bwo simanyi Mukama azabibye. Amawulire g'ensembi y'okufuna right about now gannaku nnyo era gamalamu nnyo amaanyi, lwakuba tulina okwenyweza ne tusaba. Chameleone takyasobola kussa nga bwe yassanga. Chameleone tayogera na muntu yenna, era nga wetwogerera ssaawa zino Chameleone mama we yamuliko. Embeera esajjuse nti Jose Chameleone tasobola yadde okukwata omukono n'agusitula, takyasobola kukyusa mutwe nga bwe gwalibadde. Chameleone takyasobola yadde okukola ekintu ekimu. Bwe njogereko ne baganda be bangambye nti Chameleone oba oli awo batandise okuleeta ensonga, ne wabaawo ensonga ezigamba nti oba oli awo Chameleone bwe yagenda eggulu, nga bagamba nti oba oli awo mbu yafuna ebizibu bingi eggulu, kyesagala kwogera kuba sikimanyi. Naye kyenkugamba nti Chameleone takyali Joseph Chameleone g'omanyi. Chameleone amaze ebbanga ddene nnyo ng'asafaringa ne liver, kogata ne pancreas, akatago oba ekibumba, era nga buno obuzibu bwonna buva ku ki? Kukozesa sigala omungi ennyo n'okunywa whisky asingayo obw'ettabu okuli black label, red label, tequila n'ebintu ebyenjawulo. Chameleone lockdown emusanga talina mukyala waka, emusanga talina mwana waka,
Chameleon lockdown emusanga ngali stressed off, akaluba kamukuba nasalawo ne making her happy, obulamu ne butaninga like this. Jose Chameleon twogerera is not safe. I can say is alive but not alive. All you need to do is okumusabira. Sabira Jose Chameleon, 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 sabira Jose Chameleon. Bambi Stuart Kagolo ngenda kusaba onkole ekintu kimu, tuwe updates esinga okubeera ennungi, tutuuse ku bantu baffe ebintu ebisinga obulungi, kubanga tusa ku Chameleon n'amanyi ne ganzigwamu zibadde ssaawa 12. Sanze Chameleon nga tayogera, sanze Jose Chameleon nga tasobola kukolera mukono, sanze Jose Chameleon nga tassa, amanyi ganzigwamu. So let us pray for Jose Chameleon. Thank you. Nkomao ne mu part 2.